Kati nze kankubulire lwaki Muhoozi asobola okubeera nga ye worst leader ever eyali abadde mu Africa singa afuuka omukulembeze. Kankikubulire. Ekisooka tamanyi nnaku, tamanyi bizibu. Ekyokubiri buli amugambako alowooza mulabe enemy. Osegera omuntu yenna atamanyi haso. Tosobola kumuwa kukulembera bantu baavu naddala abaavu nga banna Uganda. Omwavu nze yaliko mu bwavu. Nsobola tunulira omuntu ng'anyiize ne ngamba bambi njala. Segera. Kati ate omuntu anyiize bw'atunulira aba basajja nga bamuhozi. Alabira ddala ngo anamanyiira yenyiiza biki. Segera. Omuntu asunguwadde nze nsobola omanya bambi enjala ye musunguwaza embeera. Kati yagimanyi. Tamanyi nti omuntu asula nga talidde. Tamanyi nti omuntu abeera awo pressure n'emubeerako. Just land loading akonkona. Nkubulira tebabimanyi. Akulidde mu buli kimu yenywera walajiwe nze olunaku lumu natambulako nga ntambula kuva walwasa okugenda kansango okulya emmere n'okudda akagenda akusinga waliwo akamanyi okuva ewalwasa tambuza bigere paka kansanga ewalwasa ne munyonyo paka tambuza paka genda kansanga okufuna ekyokulya nga boy akasana kakwokya ng'enjala ekulume emimwa ne jikala bwejiti lumu omusajja yansibirako yali avuga motoka yansibirako nangamba olagawa konze ngenda kansanga kwe tula nkutwaleko ye nambuza lwaki otambudde okonze munaye sina muki ka transport sina nangamba nangamba mwana obulamu we buli na mwana embeera eyo nange najirimu uko yali ava bambi kucheyo naye yamanya za atambula twagenda sebalonda londa abantu nga wabagamba mutule tugende tula tugende akusanga otambula tatu alaba nabakola ki bana bayimiridde okulinda zi taxi atwala bali eri gogola batambula twatuka nga tulimu nga basatu nanga mwana izo haso naziri munze mbimanyi naga mwana kuva akagenda ake walwase yoro namunyumiza era bwe twatuke kansanga nakwata nusu lukumi na rumpa nangamba kwata yone n'olwasa mugane yanziza muzeyi naye omusajja oyo simanyi oba alina ku sente nakati sawa zino naye mukama akusaasire muganda wange wansigala ku mutima wano wadde sikumanyi kati sawa zino ne bw'ojja maaso gange siyinza kukutegeera naye wantula wansigala ku mutima wano muganda wange wano olwo lunaku lumu nasigala ngamba senga lumu nziramu ne nkulabako nkulabako bambi nga ndaba oba oli bulungi kuba omusajja oyo yatutaasa kati yatutaasa lwakuba naye yali abaddeko mu eyo situation segera yali amanyi obulamu kati olonde bano otwale bano bamuhoza alikutegeera ddigwe alitegeera ki tamanyi haso tamanyi bantu we babona abona tamanyi bulamu bwa ddala firimu eyaddala bamanyi zino firimu za mu firimu bino eby'omu firimu bugendo okolefuna bichi ebyo biroto naye aseza ddala yensonga lwaki okaabako n'oyogerako naga oyo mumutte ng'alabanga gwate ng'alabanga gwe amumanyiira obumanyiizi oba okitegeera ekisooka mutemu temutuleetera naawe kivubuka kyammwe.